Mwebale kujja mwenna ababaddewo nga tufuna PhD. Twatandikira ku diguli emu, tulina ssatu mu buliri. Mulimu diguli mmeka? Ate nga temwerabira ne Seeka yagenda okufa ng'alina diguli z'eddiini zetuyita dukutuulu ani. Naye twagala obbagamba ekintu kimu, twagala gavumenti mukitegeera, abasiraamu tuli batono. Tufunye dokita amanye ebyeducation, bitukyankalanyeko. Bano bonna bemubadde mwateekayo babikyankalanyiza buki bukyankalanya. Kati twagala tuwe dokita omuto aseke ba investor bajje, atunule mu ntunuza ati abantu bajje basome. Bwotunula kwono oyinza okugamba esoma nene muleeta abantu atukooye. Twagala President Museveni, tukusaba abasiraamu otuwe ekifo mu education etereere. Abaana baffe bafunidde embuteeka, tubabuuza pulaani y'ossoma temugirina. Tufunye dokita, biwedde. Siya wano wembeerera ddala wano ewaseeka Muzaata kuva muto newageza omuwasa mwana muto nga wendi. Kati tukwate ku muntu yenna ogeza ova eyo mbuno simanyi oyomba ojja wano mutuleeka. Please mumanye ndi mu security, tetwagala twatawaanya ku lusuumu. Boogedde ku kya Kulusuumu ennaku 40 zayitako. Era nazo tugenda zigonja. Ate temusindike sindikira bwakabaka butaliimu. Ono omukazi si wa wansi obeereyo mu kikubo mbu simanyi ajja ti Kulusuumu ondowoozako. No, please, eyo insult tetujagala. Oba tolina bwa dokita, please, tujja mufunira badokita banne. Toli musajja. Nangenda soma bwa dokita, tetwagala Oli myaka 60 osomedde. Sinze alina omubeezi okutwayo wakaba nze nina omujjukiza Seeka Muzaata nti biryokereza emotions. Tomubuuza nga wendi, nze mwogezi we saagala abasindika obumessage message tayagalira ddala. Nyinza obutamwagala, goyinza olaba dokita omuto ne sitamwagala, oyagala ate ngende etandikire eyo ebbali mubakola mu kikuubo? Please, ono dokita mwekajja tyaseke nga wayagala. Tuwesoke. Kitiibwa kyaja timukirabye nga kyogera kyogera newe kikaaba obukabi, fe tusigadde tunyumirwa. Oba akaabi buli ssaawa kiina nga gyekisikondoka. Omukolo gwaffe okitegeera ajati muveeko olunaku lwaleero. Buuza nze kukoyize abantu bakukyayirwa, buuzabuuza bintu ajati bibuuzo bitategerekeka. Naye kyemba mumanya twawoomye ajati mukirabye kirungi. Musome nga mukyali bato, diguli zinyumira bato, naye ojja ogenda okutikira obwa PhD nga weeguddemu. Si kyetuliko. Twagala ajati muto, twagala agende mu education. Kajja kujja basa zino emirimu gyenkola nga sente zigaana. Oli musiizi wa langi. Omukazi ayagala omukazi atakola. Dokita ayagalamu ababbi, ababbi b'essente mulimbalimba. Mukozi gwayagala era gwe tujja oleera. Ebigambo bya Isima obyogerako? Mwebaza okuba nti anjagala. Ah, owulidde? Musiraamu, Ah, owulidde? anjagala. Owulidde? Kugamba mbeererawo. Ah, kati kwatire ku kikomera wano, kwatire ku kikomera wano ng'ozuula wano. Simanyi nti agimudasiru, simanyi ozza okweyogeza, simanyi ababeereyo ne mutuwalana, simanyi ajatibinza. Tetwagala, mutuleke. Ajati ani? Naye nga tezogenda okuddamu onaazisobola engatto nga zamaanyi. Kyova olaba nze aziriwo ddala kuba mbadde nze ndi weekaweera, nze ndi wa wano wano wali wali wa gundi yani General Practice. Nze ndi wa wano, siyinza kkiriza mugwira ova eri ng'oyita wano ewaseeka Muzaata. Nina buli right ya defending ekikomera. Kati yakuyise ngaani? Nze? Invitation yabaddeko? Ii, Ichuli jajja, Ichuli jajja nice. Nze jajja w'abantu abato, abakulu n'abakadde. Olabye wano jajja yina ayinza okwogera n'abaana abato, nze nzekka. Asobola okukuza omwana? Yii, oyo gwolabye anwalu yenna mukulu wawe ddali mu international school omuyise. Bano abamu abantu meega. Lekerawo Seka atuwe Seka Isima bako Keizo. 15 plus bijja kujja byonna. Olunaku twalubawadde bulanga maseeka. Bijja kujja byonna. Mukulu mukulu Keizo. Bijja kujja. Tweyanza. Kasooke tumalize Tugenda muwa ku byonna byonna. Mwebaza mwenna ababadde ku mukolo gwange. Nebaza Allah subhanahu wataala okubanga nsoboseza okutuuka ku Masemberako mpola. Nenebaza buli ambeereddewo, nenebaza omwami wange wadde taliiwo, nenebaza bazadde bange, nebaza nnyo daddy wange yandaga nti future yange yali mu kusoma, nemba nga nateekamu amaanyi okuva mu buto paka ntuse ku kkula lino. Nebaza abasomesa bange, nebaza n'abanjagalira eyo nga sibamanyi. Kati Kisiba leero gwe gusoose okumulabako, nabadde eyo nga njagalireyo naye nga sikola ki, nga simumanyi. Temumanyi baseeka bonna bambi beebale nnyo mwenna batubereddewo okuva Sheikh Allah bwe yamujjulula. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, saba Allah bamalire ku Oyo alina kyetaago abagagga, kyabwe. alina bahaamu bonna osabe oyo Isima Eh, bakole ate alina batya? Kampuni esiiga langi. Eh, bakole batya? Buli kimu, alhamdulillah. Ebyo tugumiikiriza, ekiseera kyabyo ekiriba kituuse nja bayita. Isima tanyuma. الحسنات ويا عظيم البركات ويا غافل الخطيئات ويا سامع الأصوات، سبحانك سلمنا من جميع البلاء وسوء القضاء. اللهم افتح إلى أمتك حجة كلثوم الدكتور حجة زاتا. اللهم افتح لها يا الله، وانصرها يا الله، وأيدها يا الله في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر عبدي خشين ذاتا، وارحم عبدك أنوري. اللهم ارحمهم جميعا وارزقهم الصحة والعافية والفراغ والبركة. Hajati, kino kyolese tusaba Allah jalla waala asiime, ayongere barakati n'emikisa, akwongere amadaala amalungi, akuwa obulamu obulungi, ezzadde eddungi, obutebenkevu mu maka go, akumalire ebyetaago byonna, ayongere emikisa, mukono gwa ddyo gubeere mufunyi, akulembera ate akuveeko emabega, akingiriza abalaba ab'efitina, ab'ensaalo, abatagaliza, n'abalogo n'abafuyi b'emmindi bonna abali okumpi n'abeewala. Mungu abakingirize, asaasire Anwali muto waffe, akulenga mwana mulongo. Yongeza, yongeza ddala. Sabula sabula sabula, Doktor, doktor, sawa yeyo, ye muyivu, ye mugezi, ye mulungi bannange, alhamdulillah. Haya basi, abaana abato muve ku meza ya keki. Atali wa bifaananyi va ku meza ya keki. Atali wa bifaananyi bajja kukuba enkolo ne kakumulira kwate. Va ku meza.